Oluvannyuma lw'okununula abaana abaggibwa ku bazadde baabwe nga bwe twakulaze ku mawulire agabuutikidde olunaku lw'eggulo, olwaleero poliisi e Maganjo yeeyongedde okunoonyereza ne tubako mu mazigo mwe babadde baterekebwamu. Eyakwatiddwa ye Lawrence Waswa ow'Erakai ng'abeera Maganjo ng'aludde ng'alimbalimba bazadde b'abaana bano okubawa sikaala n'okubasomesamu. Nandisobye wabaawo neiba manyi nti abaana bano badde mbayisaba kukuba abaana bano bo bennyini babuuza teyayambadde kanto. Muliraanwa we Hanifa Nabawes agamba nti okwekengera ku nsonga eno yajja anoonya abaana babiri abakulu kwe kusanga omujjuzo nga tebalina na kyakulyamu. Lina bannayibba bajja ne basenga ne bajja n'abaana nga banjawulo ne basuza abaana mu nnyumba nga basitami nga bali ku seminti kwokka ne budde ne bukya nga bakankana ne tubayita ne tubawa caayi. Katwagenda babuuza nga balina abazadde banjawulo nga bamu baava Rwanda baava simanyi bombo simanyi luddawa. Nagenda babuuzaako nga ndaba babonaabona ne tubasaba tubabwe transport abaana babaze. Bukedde TV yatuseeko okusomera Waswa gy'abadde agamba nti abaana gye basomera alikulira n'abeegaana. Agambye nti yamubuulira nti abaana ba muganda we ng'alina ekitabo kimu nga talina na fiizi zaabwe. Njagala basome nze kuwubeera wa. Nanziramu n'angamba nti mbeera kumpi awaawe konze baneetuusanga okola mulimu ki kuba kye nsookerako n'angamba ndi musomesa ne mugamba lwaki abaana basoma mu ssomero bikola ki gy'osomesa yanziramu nti mukama wange yagamba okuyamba ne mugamba lwaki osomesa abo abalala nga bamu bali waka oyo mudaladala alina omwoyo gw'obuzadde. Yanziramu nti naye saagala bigende wala. Mu kwogerako ne DPC we Kawempe Patrick Alinyo asabye abazadde okufaayo ennyo ku baana baabwe baleme kwesiga abantu abatwalako. Tukubiriza abazadde. Gavumenti etaddewo pulogulaamu y'amaanyi ya UPE. Abaana bagende basome mu UPE schools. Somero lya bwereere, gavumenti esasula abasomesa so simanyi lwaki. Bagenda mu maaso ne baleka abaana abasomesa. Abaana bano basigaddewo 6-8 nga babiri batwaliddwa bazadde baabwe. Omusi bagiddwa ku poliisi e Maganjo n'atwalibwa ku yeekawempe. Paul Kasule ne Jawhara n'akubulabyokusakidde guli erino ku Bukedde TV 1.